Kitalo bamutemedde ku mulyango. Abannuupu bazizze entuula za paliyamenti zonna. Honorable Segirinya ne Sewanyana batuusiddwa mu kkooti wabula ng'ate ye Dr. Stella Nnyanzi awemudde Pulezidenti Museveni agonaga singawo ng'oba olindirira mu bujjuvu. Mujje baleko jonna ate gye mutusaako engalo mikwano gyange sijjako wabbeebaza okubeera nga muntegera nga matu entakira mukola kyamanyonyini ddala enange newayo okubeera nga ate mbaweereza amawulire gonna gaba gagenda mu maaso ate mu ggwanga lyatu Uganda. Manya enzo Omumbejja Aisha Nassolo enkusaba osubscribinge gwe eyakaneeyungako muganda wange tojja okwejjusa. Mutebuka ntandikirewo ate n'amawulire agandiise olunaku olwaleero era nga ngenda tandika n'ababaka ba NUP wajje twandiise National Unity Platform. Baneno lutogerera bazize ate entuula za paliyamenti zonna era ng'ensonga oba entabwe evudde ku Honorable Segirinya Mohammed Sakati ne Honorable Sewanyana Alan aba ate munanga abakwatibwa nga bavunaanibwa emisango egitategeerekeka. Kale nno n'olw'ensonga eyo ababaka ba paliyamenti ku ludda olwo oluvuganya gavumenti aba NUP bo basazeewo ate bazire entuula zino zonna okutuusa nga abakulu bano ababiri Honorable Segirinya owa Kawempe North Sakati ne Honorable Sewanyana owa Makindye West mpaka ng'ate bafunye obwenkanya awonno ebajja osobola okubeera ng'ate baddayo mu paliyamenti. So ng'ate mu bufu bwe bumu Honorable Segirinya Sakati ne Honorable Sewanyana bano we twogerera batuusiddwa dda mu kkooti e Masaka mu bukuumi obw'ekitalo. Munnange bataddewo obukuumi ng'oyinza okugamba oba baleetaani so nga munnange ate baleeta Honorable Sewanyana Sakati ne Honorable Segirinya era nga batwaliddwayo basobole okubeera nga bakola statement Sakati n'okuvunaanibwa emisango egyo ng'eggulo omwogezi wa poliisi Fred Enanga ate bwe yategeezezza eggwanga. Kale nno munaye katusabire abakulu bano wabulanga mu ndabika yaabwe walabikidde ddala ng'abalwadde olwansonga nti babadde batambula beekwata ku bisenge ng'era n'endabika yaabwe bambi tesanyusa balabikira ddala si balamu n'akamu n'akeddagala wabulanga katubasabire basobole okubeera ng'ate bambi bafuna obwenkanya basobole ate okufuna emirembe. Eyo nno muganda wange nga nvuddeyo ate kanzire ku Dr. Stella Nnyanzi ono fena tumanyi bulungi nga nekyamufuula popular kwali kweyambula. Kati nno munange twabadde tukyali awo najja atukubirawo posti enga nawe munange ate w'ogirengera awo we batyo ng'awemula Pulezidenti Museveni kyatamuwemudde mukwano gwange enga tekiriiyo era mu comments buli eyabadde agezaako okubeera ng'agamba naye mukyala gwe biki biki nga naye amuddamu stilu nga ddamu ng'awemula. Kale nno munange bye byate ebyagenze maaso wabula nga ki ekyamazima Uganda yaffe twesabire otherwise tetumanyi naffe gye tulaga Katonda yaba ate munange agenda maaso n'okulabika ng'ate atusasira. Eyo munange nga nayo nvudde yo ate amawulire amala gengenda okutuusaako gannaku nnyo nnyini ddala olw'ensonga nti munange waliwo ate omugagga abadde abeera eyo eseeta we batyo munange ono we Bamutemedde era nga bano ab'ebijambiya bateeberezebwa okubeera nga be Bamutemedde. Omukulu ono abadde mugagga nno ddala era nga abadde ayitibwa Kayinja Fred abadde atemera mu myaka 5-4 era nga abadde musuubuzi w'ebino ebintu ebizimbisibwa abadde ayina zi hardware ez'enjawulo munnange abadde yakoleramu ddala era bambi Bamutemedde bamutemye omutwe kata bagukutuleko bagusule wali wabula yadde tebagusuddewo munnange ate ye teyasigazza bulamu Bamusse era we twogerera zembuyaga munnange ezikaza engoye bamulesezza amayumba gali kwoleka okugeza nga w'olaba eyo kwagamba abadde musajja mugagga bambi nga yakolamu wabula bannange bo tebasobodde kubeera ng'ate bamulekera obulamu wabula nga tukatumusabire bambi yonna gyali omwoyo gwe Katonda gumuze mirembe ateera bambi agulamuze kisa agumye emitima ab'enganda abakosa akati munnange n'ab'emikwano wabula nga bannange kye kigenda maaso mu Uganda twetaaga kwesabira ab'ebijambiya batandikira Masaka era nga battabaavu ng'ogenda owulira basse omukadde naye ng'omukadde gwe basse bambi ennyumba ye n'olusuku byayinawo ng'ebyobugagga kati ate ndowooza batandise ne kubagagga kuba luli kyatwali twebuuza neddala bano banoonyaki nga omuntu bamutta tebatwala kintu kyonna wabula nga batutte bulamu bwokka kati munange n'abagagga babatandiseko kubanga ono ye Bamutemulidde ddala ku geeti ye bambi omusajja watu yabadde ava kkola ng'ayingira bwati geeti ate bo ne bamukakkanako ne bakola ki ne bamutematema nga wona atematema ekyokuttale wabula ate munange oyo si ye yekka gwe bagenze maaso n'okubeera ng'ate batemula
kuwummula. Babadde bakyali awo nga bakyakabira oyo ate munnange tugenda okuwulira amalala nga go gava kalangala eyo era nga n'omukulu omulala ayitibwa John Muwanguzi era ng'ono abadde amanyikiddwa ennyo nga muddinkoni atemera myaka 49 nga bwatyo naye yasangiddwa ku mabbali g'ekkubo nga naye munnange baamusse ate mu nzita y'emu. Kale banaye tusaba emyoyo gy'abagenzi abo Katonda agiwummuze mirembe ate era bambi agiramuze ekisana. Wenna mpuliriza nga bambi wafiiriddwako omuntu ofe tusaba Katonda atage ne maaso n'okubeera nga bambi abagumya emitima. Wabula ng'ate eyo nvuddeyo kansembyeyo ate amawire g'omukyalo ono Fifida Queen munango no wetyogerera ate yajoininze Aromatic Entertainment era mweno muvi yaabwe eddako gye bayise Best Friend munange alabikira ddala ng'ajja kubeerera mu ddala kuba yavuddeyo ate wali napostinganga naawe w'omulaba era tumusuubire mu muvi yaabwe yegenda okuddako gye bayita Best Friend. Obadde muwuliriza mulungi mukwano gwange kuva gye ntandikidde paka ate wentuuse wano kyengenda okusaba kimu nti toseetuka kubanga ekyamazima amawulire gakyaliyo mangi nnyo nnyini ddala so munange w'oseetuka ojja kuba atyokolaki ogasuwa. Kyengenda okusaba kintu kimu genda kusaba liking video eno oba ng'ojagadde gwe yakanneeyungako nga tona subscribing nga bambi subscribing ate oteeko n'akadde sakira ti olufulumya amawulire weebati butereevu gagirawo mu notification zo kale munnange naawe n'obeera kwabo abasookedde ddala okubeera ng'okolaki olaba amawulire gano. Nsigadde nze Omumbejja Aisha Nassolo abankumire for now naye nga teweerabira nti nkomawo n'amawulire amalala mangi nnyo mangi ddala toseetuka. Oyagala kugenda Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Turkey oba Canada weekwate aba Forward International Consultant abasangibwe na muwongo nga wakava ku Daily Monitor bano nga bakolera ku ddala okuva ku passport paka ate w'otuuka gy'okolera ku kasente akatono ddala ate mu nnaku entono ddala gw'abeetaaze bakubire ku namba zaabwe 0705839 oba +9 7 3 8 4 ngeyo ye namba yaabwe eyekkata igwe ayagala okutambula we wala abafere ng'okolagana ne Forward International Consultant.